se kunye kunye jino tabia mushoke mwefuge kare muturana na yumye mwefuge kakati koneli nyumye olugendo mongolo yobeturesha bodde wala era omulimu gwekosenze tegukoleka bakobo nabanne okunyisa omanyirivu ngeri gyenyumiza nabo tewabalanga yakamwaka ge kali mwaka owoni kanojeka nange era basuubiza okuka omuto awo nno mukube engalo eruddeeyo mukube kalulu yeva ono omuvubuka gabula sembera wano agala muyitire manywa bwenna tesetese sembera wano kuyitira manywa bwenna tesetese ku meza y'abagole tekawo olusinze yange tonywako tekawo olusinzi bucupa bwa soda busatu obw'abagole senga w'omugole omuwako kamu sepiriya n'omugole abo bawe kamu ne musibi munanga akwateko kamu oyo walagitwala mu kidaala nambye walagitwala mu kidaala awatudde abaami abavudde bulambe waffe wali mu nsondo oteekewo okwete abavubuka mwenna bakoze ekidaala mugende ku nsonda munywe kukwete mwabavuddewo omugole munsonyiwe embuuze tubawe ku nguuli oba kukwete naye munywe ekyayi mwewonye ettamiro abakulu b'embuutu mwongera okubagebagee banange mutuwe ngalo eruddeyo mukube kalulu yeva abaye n'omugole twalesa amanyi masina leka mutwalire yeva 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 kamon yeva sebo mazina gange kyanga gawerekera omugole mbale muyoza eze gwomuyoza aza biki amazina oba bwe bityo n'embaga ngimaze kati obudde bulabika bwenyodde atamidde ono njala genda nange mpujaleko njagala genda nange mpujaleko naye abagoma n'abadongono basasule sente zaabwe omwenge gwabule gugwewo ate ekyo nyumiza entebe z'abandi tebazimenya aleeta efujo wano nkubamu mukube kange naye mpujaleko ndoza mwe munakeesa tunakeesa gwe tokeese ate onofirayo abadongo kati enzinzi namuyiiza mwange mwefuga omugole agenze mu kisenge abasebwa abadongo musooke mwefuge nakyenjogera New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. balemwe balina okujja munnange abagenyire mbawanye ekitibwa bakama baffe naye bwe babeereri balowooza tibeboogera tetubiwulira omwa sijja musonga mu tebatukiriza songa mbatu agambye ndowooza eyo omukazi we asebo wuwo omuntu gwena n'ebitooke namukuba embaga n'emenya n'ebitooke kale ng'ovanga ku mukazi atakaddiwa olwo ŋŋenda kukumba olwondoola emamba ebya buli lunaku
mwenna batuuze b'ekivuuta bagenyi baffe mukuulika amagendo naffe tukomyewo miremba watali ngoyana bakyala n'abaami mwebale emiteeru gy'embaga yono nakakaawa gwe mubadde mwesunga atuuse mumaka afumbe ne munneewe laba betukumba nga tuline nakakaawa abaana twagala kati batunduza kabyo abaali bampita omukadde mujje mundabe bwetunekedde nga tuline nalulunje munnammwe bulijjo mbagamba tusiyogereza mukazi nannemera omukisa gwange gwava mu musaayi mutunuulire nakakaawa ate ekimyula ate na myaka gyennimo nakakaawa ofunye emirembe kubanga sirwana simanyi kuyomba omukwano koloneri webulamba babuwe era okukakasiza omanye ebigambo era walize kale olugendo kyekyanyi bategeere betuyiseemu era olonda emitima giryokeyike nage atule mbale okuwera kulwembu tumwongere okuwagemba muwage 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 yeba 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 mwefuge abali mukidala mwefuge abange sekunyekunye zino tabye mushoke mwefuge kale muturororayomye mwefuge kakati konelinyumya olugendo omugolo yo gwetulesha bodde wala era omulimu gwenkozenze tegukoleka bakobonna bannewunyiza omanyirivu ngeri gyenyumiza nabo tewabalanga yakamwa kange kali mwaka owoni kanojeka nange era basuubiza okuva omuto awo nno mukube engalo erudde eyo mukube engalo yeva yoleruddawa ono omuvubuka gabula sembera wano agala muyitire mbanywa bwe nateesetese sembera wano kuyitira mbanywa bwe nateesetese ku meza y'abagole teekawo olusinze yange onywako teekawo olusinzi bucupa bwa soda busatu obw'abagole senga w'omugole omuwako kamu sepiriya n'omugole abo bawe kamu ne mushibi munanga akwateko kamu oyo walagitwala mu kidaala nambye walagitwala mu kidaala awatudde abaami abavudde bulambe waffe wali mu nsonda oteekewo kwete abavubuka mwenna bakoze ekidaala mugende ku nsonda munywe kugwete mwabavuddewo omugole musonyiwe embuuze tubawe ku nguuli oba ku kwete naye munywa ekyayi mwewonye ettamiro abakozi b'embuutu mwongera okubaga banange mutuwe engalo erudde omukube kalulu eva abaye n'omugole twalesha amanyi masira leka mutwalire yeva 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 kamon yeva sebo mazina gange kyanga gawerekera omugole mbale muyoza ezo gwomuyozaza biki amazina oba bwe bityo nembaga ngimaze kati obudde bulabika bwenyodde atamidde ono njalagenda nange mpujaleko njagala genda nange mpujaleko naye abagoma n'abadongono basasule sente zaabwe omwenge gwabule gugwewo ate ekyo nyumiza entebe z'abandi tebazimenya aleeta efujo wano nkubamu kube kange naye mpujaleko ndoza mwe munakeesa tunakeesa gwe tokeese ate onofirayo abadongo kati enzizi namuyiiza mwange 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 mwange
mwenna kyenjogera mwefuge abadongo mwefuge baseba abadongo sijja kwogera mirundi 10 nga mpita mwe nga mutemwefaayo mudde basebo kyengamba abadongo njagenda kwogera emirundi mingi nnyo eri abantu era nga mukyo nja kuba nkozesa gambo mwefuge naye mba sina kajja mukamwa nga mukoze eki nga mwefuze mudde sijja kolagana abadongo basisiru kanjogereko eri abantu basebole bayo bambi abali wali tebandaba obakoleta ninye kuki kaninye katebe muvuka genda tere katebe ninyeko kakwate bulungi tekasula olina mupango kunsula kaleetewa kakwate bulungi teka otagala ki kimayo tamidde ndowooza obwenya gwenywa gugwera mugwe kakwate okanyweza okanywezesa basebana bayawo nsanyuse nnyo kubakunakulolero ku mbaga yange eno era njagala okubategeeza tinzamidde maaso gammwe yenze Koneri mbidde kyekutuma kolimba okanyira syagatema amayiŋanyi ekira kyembategeeza tuno nembaga mukulu gwe mulabye ku nze ngutesitesete yakabadewo senga sibadewo obugalo kale mwange yemba munywe odaba wemanya okuteekateeka embaga kali mwefuge abadongo mwefuge abadongo sikyabawadde sente zamu mwagala kukola sapulia akubira eriiso lyange sikyadde kubagula ngenze polisi sikyadde kubagula eriiso lyange Ama's Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lyerya Ama's Closet. Tutunda ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga
Mulaga Mityana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 641 B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi ennungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records. Tu recordinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero, kwaya, naawe omuyimbise kinoomu. Jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records.